mbaniriza nate mu kitundu kyaffe kino ekyolwaleero mu program Face the Nation wamu n'omukugu Nathan Sebaggala abamulabako sabbiiti eyaggwa mwatendereza biki byasobola okwogerako. Nsazeewo tudde naye kubanga mu kyombo kino bwe tugendanga okubanga tukibambaga babiri. Naye nga situnagenda wala njagala okutegeeza nti program eno ekutuusibwako bannaffe aba Three Ways Property Consultancy bakafulumu kukwasaganya ensonga z'ettaka n'ebyamayumba. Era bw'oba obyetaaga osobola okubafuna ku noti 7527 Mwami Tamale George William waali nnyo okubanga akwasaganya ssaako ne bannaffe okusinziira e Dubai awo mu Deira babayita ba Mpombo Restaurant we bali nnyo mu kutuusaako emmere y'ekinnansi the African local food osobola okubanga obafuna bulungi nnyo awo ku Montreal Hotel Naif okuliraana poliisi ne akatale ke Naif. Bw'oba obeetaaze osobola okubafuna ku +971 55 883 noti 77. Hassan D. Rock waali okubanga akwasaganya. Olwaleero ngeri yakawolawola tugenda kuba tutunuulira mu nsonga eza COVID-19 engeri gyakwasaganyiziddwamu lockdown na biki ebimutambulirako. Waliwo okutankanibwa mu ddagala simanya ate lino lyazzebwa eriti ate lino amawanga gye tujja eddagala ate nabo boogera birala ne bannayuganda lye batuweereza. Tukyayimiridde ku maanyi ga donation oba Uganda etuuse okubanga esobola nayo kakati okwegulira eddagala eryayo. Era n'ekyokubiri ne tuwulira ate ne president naye ng'atuga nti tugenda kukola eryaffe. Kati awo ne tutamanya kituufu kyekiriwo tulinde erya Uganda lyenakola oba tugende batugeme ku lino lye baleese. Nathan nkwaniriza ku Face the Nation. Nange nsanyuse okubeera wano olwaleero era nga nebaza okubeera nga tukyatambulira wamu okulaba nga tugatta ettofaali ku ggwanga lyaffe. Eyo gy'oyita abantu bafunye kamere kana ak'okusimu aka COVID. Akamere k'okusimu kansooke okutwala omukisa guno okubeera nga ntegeeza abatulaba nti COVID gyali. Ebyaddala. Ate COVID ali mu society yaffe. Temutulaba wano nga tetutaddeeko masiki ne mulowooza tetutaddeeko measures endala zonna tukoze eki? Tuzikozeeko. Tutuukiriza. Naye nga munnayuganda ali eyo olina okumanya nti COVID gyali. Era kantwala omukisa guno okutuusa okusaasira eri omukozi nurse ow'Nabisunsa Girls School yatuvudde ku maaso. Ate era ne wabeerawo n'ekikangabwa ekirala kye bantegeezezza nti omusomesa waayo Mr. Kafumbe Deogracious naye bamusanze mu nnyumba ng'afudde. However okusinza ku postmortem efulumya olwaleero y'ekirungi kiraze nti yafudde COVID. Yabadde n'andwadde ze endala. Era awo ennyini nkikakasa we tuba tutandikira. Okusinziira ku muggalo guno abantu engeri gye bagukuttemu okutwala ebyokujjanjaba engeri gye abantu gye balina okuwangaliramu waka kuba tukimanyi bulungi nnyo nti 99% of our population bakola lwe bakoze lwe balya. Olwaleero gwe bw'oba otunuuliramu mu ngeri ey'ekikugu kuba ne president atugamba omanyi twasazeewo tulabe nti kati ensonga zino tuzikwate mu nkwata ya kikugu naye bw'aba atuggalira yatugamba abakugu baŋŋambye mu ntunula ye ey'ekikugu olowooza logic ki erimu mu kubeera nti akola mu katale bamusibireyo gwagenda okugula mu katale ate oddeyo eka. COVID ono babadde balina mukwata batya? Kaakati COVID nga bw'olaba entambula ya COVID atambuzibwa bantu. Weesanga nti abantu gye bakoma okukuŋŋaana n'okubeera nga beeriraana engeri akawuka kano gye kakola ki? Gye katambulamu. N'olw'ensonga eyo nze mu ndowooza yange nzikiriziganya n'ekyokubeera nga batuteeka oba bakendeeza entambula y'abantu n'emikisinga gye bakola ki? Gye bamikisingamu. Ojja kwesanga nti nno kino ng'ekikolebwa gavumenti tekireetawo kubeera ng'abantu tebamikisinga 100 ku 100 naye at least kikola ki? Kikendeezaako nti abantu abandi badde balwala 10 weesanga balwadde ameka 2. Kakati nkakasa nti yeyo logike kubanga mu nsi ezafuna COVID emabega eri okutandikira mu China ne mu Europe weesanga nti zakozesa kye bayita shutdown. Kakati ate endala ezaddako ne zikozesa lockdown. Ebigambo ebyo bibiri lwakuba abantu babikola ki? Tebabyawula. Kakati kino kye tulimu ekya Uganda bagiyita lockdown. Oyinza okulookinga essimu yo n'ogiteekamu okugeza password. Ng'esobola kuba n'otegeera onankubidde eno missed call waliwo message naye nga togiswitchinze off. Kati economy wano weeri
ye lockdown entuufu nti abantu basobola okutambula nga naye entambula yaabwe ne mixinga yaabwe ekola ki ekendedde n'olw'ensonga eyo nti obutakosa nnyo byanfuna ng'ate gavumenti yaffe naye ekkiriza teyina busobozi bulabirira bantu singa ebeere batadde ku muggalo ogwa shutdown weesanga nti enkola eno era etaasa yo era eyina bwegikola ki bwegiwewulako naye nga nze kyempagira nti okukendeeza engeri abantu gye bamikisingamu kintu ekyo kikulu nnyo okulaba nga tukoma oba tukendeeza ku ngeri akawuka kano gye kakola ki gye katambulamu. Wakyaliwo obulagajjavu mu ngeri y'ekujjanjabamu kubanga bw'otunuulira lwaki tukiyita obulagajjavu ebitongole abantu gye baali badde baddukira okujjanjabirwa ensimbi ezigerekeddwayo ziri mu ngeri yakwebadala kituufu n'abamu ne baga nti ICU egenda kubeera nga yabagagga abalondemu gw'omunaku ne bw'otuuka ku capacity egamba nti bakwagaza kutwala mu intensive care unit togenda gisobola gy'affordinga kino olowooza tewaliwo engeri y'okubalaatira mu bulamu bw'abantu? Mwamidin omuntu atunulira ensonga z'ebyobulamu mu Uganda ne mu nsi zaffe zino ezikyakula ate zina gavumenti ezifaanaganako ng'ezaffe ojja kwesanga nti n'emabega era ICU tezibadde z'abanaku ICU zibadde zaki z'abagagga kaakati ono covid kyakoze kwe kwambula. In fact covid atuyambyeko okwambula ebyobulamu ebiri mu Uganda naye emiwendo egyo egiri waggulu yensonga lwaki bannayuganda beebuuza nti mu nsi erimu crisis walaba bwe twafuna HIV emabega ebitongole bingi byajja ne batuuka ne ku level nti okwekebeza n'eddagala mu bibeere nga bifunibwa kasente akawansi n'okugenda ku level ya counseling ku HIV n'ebeera ng'ebeera yaki yabwereere. Kati munnayuganda yeebuuza lwaki covid obulwadde obukambwe bwe buti obuttira mu budde obutini ate emiwendo gibeera waggulu. Kaakati wano bannayuganda kibalina okutegeera nti mu myaka giri HIV we yajjira twali tukyayina state etannakola kusinga. State eno yakola kusinga etya? Weesanga nti nno abakola business mu byobulamu ate era be bali mu gavumenti ojja kwesanga ng'oli ali ku level ya commissioner ali ku level ya minister ali ku level ya MP ayina okuregulatinga n'okusetinga emiwendo ate ayina ki eddwaliro. Kaakati mu principles z'ebyenfuna abikolera mu point of interest. Kakati byenfuna byo buli bwotandika business yo n'olaba nga bakasitoma bangi ekisooka okugira nti yongeza emiki emiwendo. Therefore ekizibu kino n'ekyokubalaatira mu miwendo nga bw'okyogerako bannayuganda tubadde tuva emabega yonna nga tukikaabako. Weesanga mu malwaliro agasinga obungi emabega eri ng'okuzaala obuzaazi era nga kugenze ku bukadde bumeka bubiri ng'era bagamba n'okugamba nti omukyalo omusala $5,000 okuzaala obulungi $5,000 ate okumusala kakadde kamu n'ekitundu naye ng'eddwaliro eryo weesanga oba amalwaliro go weesanga nga ku balwadde 100 abagendayo abalwadde 95 bonna basale lwa business. So ebyobulamu okuva lwe byayingiramu business ono covid ayambye buyambi kukola ki kukijjayo naye bannayuganda bangi babadde bali emabega eyo nga bakaaba nga naye eddoboozi lyabwe terikola ki teriwulibwa. N'ekya covid kino kyatandika weeks nga 5 emabega ng'abantu abagendayo batandise okwemulugunya kivuddeyo mu wiiki eki ewedde. Ekivunulwa gavumenti kuno kusoomoozebwa kw'olimu okulaba nti nno otandika okuregulatinga naye kibi kyayina okuregulatinga ate yenanyini ki ddwaliro oba ye shareholder. Kaakati bwe buzibu obwo bwe tukola ki bwe tuyina kyova olaba ngamba bannayuganda bonna gye bali nti nno amalwaliro malungi era gatuwa obujjanjabi obusinga naye olw'okuba ogenza okutuna ku bbiiru nina lisiiti awo gye ntunuddeko nga omuntu bamusabye miliyoni 15 kujjanjaba obujjanjabi naye nga yasasuddeko miliyoni 2 kitegeeza nayo kyabugagga kyekirala agenda kutandika okusinga. Kati munnayuganda olw'okuba tukimanyi nti mu ddwaliro osobola okufunayo obujjanjabi naye gana amalwaliro sigaffe bamufuna mpola sigago gw'omunaku ky'olina okukola kulaba nga otwala ziri SOPs nga ziri serious weewa amabanga teekako mask bw'owuliramu wadde kasenyiga naaba mu ngalo naye kisinga obukulu bw'owuliramu kasenyiga
genda ofune eddagala lyaffe erya bulijjo ery'ekinnansi oba ne lyobadde ogula wejjanjabe tolinda budde obwo akubeera nga weetaaga oxygen wawulidde n'ekitambula nti nno malwaliro gano amanene abagagga bagenze ne babuukinga ICUs tannalwala ne famire tennalwala naye anticipating okulwala kakati kyakola ng'agamba mumanyi nti ICU eyo ebitanda 4 mbisasudde obukadde bwange 5 wendwalira wenkola ki oba omuntu wange wadwalira wakola ki lwansonga tufunye kesi nti abantu bamuleeta ng'ali bubi naye ng'ate ebitanda byonna bikoze eki bijjudde ng'era kyolina okukola kulinda afudde nalabye okusika omugwa wakati ofunamu eddagala nalabye okusika omugwa wakati wa Dr. Diana Atwine ne Evelyn Anite Anite yagende namava ejjuzi ng'agamba nasisinkana abayindi abamu kubakola abamusiga nsindi abaliyo abakola oxygen namuga basobola okukola oxygen gundi 100 buli lunaku cylinders 100 buli lunaku kyokka Diana Atwine bwe yali ayogerako eri abamu yagamba nti agenda tusuubira cylinder 15,000 nezo zijja kuva bweru wa ggwanga ate era tuzisuubira kutuuka wano mu gwa 8 ku bulwadde buno obutalinda. What is the essence of these investors abali mu ggwanga lyaffe essaawa zino nga tebasobola tutaasa? Kakati waliwo kye bayita COVID business. Nga gye tuli mu kati COVID business tutuuka mu mbeera ey'okubeera nti nno buli ali mu sekita ekwatibwako ebyobulamu atwala nti nno gwe guno omukisa gw'ogaggawala. Waliwo abantu muganda wange abakoze okuva mu mwaka gw'2020 emyaka 20 mwogu abadde byabulamu naye nenga teega olubege. Kakati ate COVID ono bamanyi nga virus ezendala ng'ogyeko HIV zi Spanish flu zifulu zonna ze twadde nazo zitera owangaala emyaka emeka ebiri. Kati bo statistics ezo baziina baagala okubeera nga bafuna ekinene ennyo ekisoboka mu budde obutono. So ekizibu si kyakubeera nti no tetusobola kufuna oxygen naye ekizibu nti twagala okufuna oxygen mu mbeera eriko enjawulo. Lwaki nga nkozezaako emabega eri mu Uganda wano twafuna omukisa gutya ogw'okujjako ekirwadde kino bwe kyajja mu March. In fact twatandika kiwulira mu China mu 2019 mu December. Mu Africa wano ne kitandika mu Egypt. Ndowooza ennaku 14 lwe bazuula omuntu eyasooka mu Africa Egypt 14 February. Eyaddako yali mu Nigeria bwe bamuzuula 27 February. Mu Uganda wano gwe twazuula eyasooka twamuzuula nga 21 March. Bwe tumala omuzuula ne tuteekawo kye bayita shutdown of the economy. Bwe tumuteekawo abantu abalabanga be batutte mu malwaliro nti bali mu quarantine oba bali under medication eya COVID nga bazina mazina beekwata ziserefi. Naye nga gavumenti ne banna science bakimanyi nti COVID yakola ki gyali nga ne banna Uganda tukimanyi yakola ki gyali naye nga tannatutuuka mu butuusi. Kakati bwe tutambula Katonda n'atubikako akasubi ng'enkuba bw'enaatonya n'ekuwa ebbanga weetegeke. Oba kitegedde otandika okusiga okutereeza ennimiro otereeze buli kimu obeere ng'osobola ossiga. Eryo n'ebbanga okutuuka mu mwaka guno mu Gwokusatu wetandise okuddamu okufuna kesi ezirinnya. Kitegeeza ki nti no twafuna omukisa Katonda yatuwa omukisa nga Uganda ogutegeera nti no COVID yakola ki gyali. Ekitegeeza obudde bwandibadde bwaki mu gavumenti eri soba bwandibadde bwakweteekateeka nti nga bwotegedde nti no omulaba ajja n'omanya nti omulaba ono ajja ayina tanka ayina emnyonyi ayina kino naawe n'otandika okubiweesa. Tubadde n'omwaka mulamba okweteekateekera ki COVID. Kakati bwe tubeera tweteekateekera COVID kiki kye tunoonyaamu nti mu bbanga lino twandibadde obuyambi bwe twafuna mu biseera biri wabulaba abantu nga bawaayo generasire emmere sente amakampuni gawaayo. Twandibadde olwaleero oxygen plant weri twandibadde ICU beds nze nali Namboole bwe bamulizavinga nti ligenda kubeera ddwaliro ly'amaanyi. Ebyo byonna twandibadde tubikola nga twerinda kubanga teriyo nsi ya declaring nti no COVID yakoze eki aweddeyo nga ne variant tuziwulira. Kakati kyandibadde kitegeeza nti twandibadde obudde buli bonna twetegese tulinda COVID ajje tumulagireko buki bwerere. Naye byonna tetwakola ki tetwabikola.
nga tuwumbawumba nze mbadde nteesa bwenti era eri munnayuganda n'eri gavumenti ekisooka mbadde nsaba ku lw'obulungi bw'abannayuganda tewaliiwo budde butuuka n'ogamba kiri too late naye wootandikira olumu bwebubeere obudde obuki obutuufu gavumenti eteekewo okutesitinga nga kwa bwereere oba nga kwa kasente katini tumanye nti mu maka gano mwe babiri muli baki balwadde tubatwale mu ddwaliro kuba kati eriyo n'abantu abatandise okwekweka nga balwadde era bafiira mu mayumba omulamu sigala wano eyo enkola esooka enkola ey'okubiri nsaba wabeerewo harmonization kubanga covid ono si bulwadde obuva e Uganda covid ono ne variants ez'enjawulo oziwulira eno ya South Africa eno ya India eno ya Brazil eno ya America ekitegeeza tuyina ensalo zaffe ziri porous ziri open kati olw'okuba ensalo zaffe ziri open wabeerewo enkola ey'okubeera nga covid takyali Uganda ni measure nga tetumanaginga nga Uganda ni problem nga bwe munaabeera n'abayeekera nga bali mu region tumanye nti measures etaking e Uganda Kenya eziteekinga Rwanda eziteekinga South Sudan ne bana abajja okuva mu nsi ez'enjawulo tubeere nga tuyina kye bayita uniform policy on covid ojja kwesanga nga n'ezo variant zetugamba kati ng'eno eyasembyeyo okujja yava India abayindi bajjanga muno nga bayiika nga bunyonyi ekivuunwa twandibadde tusobole okikola ki okimanaginga so wabeerewo okwamonaizinga inter country cross country policy ku covid tujja mumaliriza era tujja mukola ki mulwanyisa ekyokubiri wasaana okubeerawo partnership yesaawo okutegeera nti nno tuli mu lutalo bannansi ababakulembera abakulembeze bategeere nti nno tuli mu lutalo be bakulembera bategeere nti tuli mu lutalo kakati ng'ate bagamba nti oba kiri nti mu mbeera ey'olutalo you take war policy mu mbeera eno ey'olutalo gavumenti oba kigyetaagisa kukaka oba ku dictatinga egambe nti nno buli service provider agwa mu bya health asobola okukola omulimu oba okuyamba ku ggwanga mu ngeri ya covid tukuwaivinze oba omusolo oba otegera oba charges tukujjako ku bikozesebwa emisolo biki tubikoze eki ate bakiyise mu lwatu naffe bannansi tumanye nti emiwendo gya kino ne kino ne kino as far as covid treatment is concerned kino tulina okukola partnership ekitegeeza yessaawa eno okulaba nationalism patriotism okukolera waki eno gye bayimba mu byobufuzi n'ekirala ekisembayo ebyo si bibiri ekisembayo ekyokusatu tusaana ne tubuildinga trust bannayuganda mwami Museveni ne gavumenti luyasooka mu mwaka oguwedde nga badikiraringa lockdown bannayuganda mwami Museveni kyeyayogeranga kyebakolanga ngera bagamba temufuluma mu nju mazima ne mukubo tosanga muki muntu olwaleero bwe yagambye temufuluma mu nju mukolebwe muti obalaba beegobaganya luli walaba kutiya gasi mu kibuga nti basitopinga abantu kuyingira naye kakati tiya gasi tumukola ki tulaba emigo tugikola ki tugiraba lwaki tugiraba ekitegeeza nti obulwadde buno tuyina okukakasa abantu kigyebuli naye ng'abakulembeze you lead by example tuyina okubuildinga trust abantu batandika okutegeera nti nno prime minister bw'agamba nti nno tugenda baweereza ssente bajja zireeta ekitegeeza omuntu ajja kugamba wali bwe babeera banaatuweereza bakola ki naye kati babagamba bajja tuweereza era nabbanja ali mu kulwana tugenda baweereza ssente mu social media babikozeemu komedi yakikozeemu n'oluyimba tewali trust kakati obutabeerawo trust tulina okulaba nti nno tugezaako nnyo trust ogiteeka ne mu testing waliwo abantu abamu be bagamba olina covid nga bamutestingaga ebyo ebyuma bifu ebyo ebyuma biki tebalina na trust mu laboratories kakati omuntu bwatyo nga akyawakanya ebimukebeddwa abakugu bebosanga badduka ne malwaliro wabawulidde ng'oli mulwadde nadduka mu ddwaliro wabula mu ddwaliro ate gyeyandi baddaddukiranga muki adduka bulamu bwe kati watuuse adduka bulamu ekitegeeza tetulina ki trust tetulina trust mu basawo tetulina trust mu health institutions tetulina trust mu gavumenti tetulina trust na mu efforts namuffe bennyini ate kakati efforts zino gavumenti zereeta tugenda bawa mobile money ekyo tetukikkiriza tugenda bawa emmere tugenda ba vaccinating ne vaccination yennyini amakampuni agasinga wali nga tebannagenda mu lockdown abantu babagemeranga ku gani point babatiisa
bw'obeera teweegemesa tojja kujja kukola abantu ne bagenda ekitegeeza still wateekwa okubeerawo enkola kati ey'omuggundu gavumenti okulaba ng'eteeka ne ssente mu civil society organizations okulaba nga zibuildinga trust mu bantu. However gavumenti erina chance kaakati covid yazzeemu tuli mu lockdown etandikire okulaba nga bu promises obutini bwekoze butuukirira tests ezikolebwa nga ntuufu buli kimu kitambulire mu eyeti embeera. N'olw'ensonga eyo bannayuganda mbasaba twongere okwebeereramu at individual level. Tolinda gavumenti kubanga bw'onaalwala gavumenti eno nga bwenjikunnyonnyodde oyinza obutafuna bujjanjabi buyinza kutaasa bulamu bwo na bw'abafamire. Bw'ova ku ebyo ojja kuba ogenda kuwangato. Nathan Sebagala gwendi naye mu program Face the Nation we tuli wano okusinziira ku TMC gano mazima. Tubadde tutunuulira mu ngeri ki Uganda gyesobola okuba nga yeerwanako mu mbeera eno gye tulimu bannansi buli omu n'embeera gy'alimu yakulanga ekwasaganyizibwa mu ngeri eyakanayo kyaninga eddiya ly'obukadde. Katusoke tusimbemu wano ku kyawakati naye nga programu ene badde tutusibwako bannaffe abampombo restaurant okusinziira e Dubai awo mu Deira ku Hotel Montreal awo ku Neif. Bw'oba oyagala okufuna ku mmere eva ekyaddondo osobola okuba ng'ogifuna bulungi nnyo era bajja kuba bakwasaganya. Hassan The Rock wali okubanga akutuusaako ebyo weetaaga. Then ku +971 558328 noti 77 kuba omufunira bakolere delivery bulungi nnyo woli. Then n'aba Freeways Property Consultants bakafulumu kwasaganya ensonga z'ettaka okugula n'okutunda amayumba. Bwalisangibwa Olungujja ku Kamanya Road ku noti 752 797 21 and 763 osobola okuba ng'obafuna ne baba nga bakutuusaako. Katukomewo n'ekitundu ekirala. This is Face the Nation, going behind the story with a fresh perspective.